Onakula leo kamiyo na koze press conference kubali ntuma offices ze walieri zageza kubanga ategeka ezo kwa mayor wageno kubanga asinziro kunonya akalulu kawalo mayorship mu Kampala. Chameleone ekisoka kya byonna agambi agenda kuloopa police olw'emiggo ejja ku bavubuka bwe era ejavirako n'abamu ku bantu be okuli Viper owennakulabye yafa yafudde jjo ndowooza oluvannyuma olw'ebiwundu n'okukosebwa okwatukawo. Bironna byaliwo ndowooza was it Tuesday Chameleone lweyategeka press conference n'okugulawo offices ze naye nebitagenda bulungi. Polisi nejja ne bakupamu omukati ya gasi n'ebyaliwawo okufaafagana wakumanya okwaliwo Chameleone nakakabekati ya gasi nikamukuba ebigere. Watu walwera wamanya nyo n'okufaafagana, so Chameleone avuddeyo n'agamba tebagenda kugumiikiriza polisi kubatuusaako bulabe nga buno nakubatuusaako mivuyo bwegiti, bagenda kuloopa polisi ennyonnyole mufo ky'okukuuma bannayuganda lwaki yo eriwo kukyankalanya mbeera na kuyonona bulamu bw'abantu bugenda mu maaso okusinziira ku Dr. Jose Chameleone. Era bwatyo mu press conference eno wasobola okubanga annyonnyolera ne banne ensonga lwaki yagaana okuvuganya kubwa MP emitiyaano eyo gye bali bamuwadde. Jjukira ono abadde n'obuzibu nti yali yateekateeka enteekateeka ze zonna ng'ayagala avuganye nga Lord Mayor ne Kampala. Yasooka kugira mu kaadi ya DP, not card, naye yasooka kugira mu DP nga mwagenda mwasubira ofunira kaadi. Wabula oluvannyuma DP n'abaddukako naye yunga ku bannaffe aba Red People Power. Naye ne waba otakkaanya wakati we ne His Excellency Bobi Wine nga People Power yagala mwana mulenzi amanyikiddwa nga Latifu Sebaggala yabajja mu kifo ekyo. Ye ne bamugamba agende essatiza emiti yana gye abakikwasaganyiza of which tali ready. Okusinziira ku kyemmanyi abafaaninga Chameleone bamwagala no Kampala so si eri ebbali ekatuswera swakivaamu. So ne ali onakulwaliro yabagambye nti ye musajja mukulu yeetegeerera yateekateeka enteekateeka ze zonna era agenda okumitinga Bobi Wine ng'oledde amaze okipulaninga nti yajja kukompitingira wano mu central nga wa Lord Mayor n'obuwagizi akufunye n'amaanyi agalina. Tewaliwo nsonga n'emu emutwala side zeriwa emitiyaana gye bali bamugamba okugenda okuvuganya. So kati Chameleone bwatu bwali yagamba tajja kuvuganyizaayo ekyo kimu ekyokubiri agenda kuloopa police mu kkooti ennyonnyole lwaki baatabute emikolo gye egy'okugula offices ze wali kubali ntuma okuliraana ndege. Singa okawunyisa nti offices za Chameleone yaziguddewo okubali ntuma abasooka bali offices za DP bw'obuuka Pastor Kayiwa oba Church ya Kayiwa Ochintu University osanga Chameleone w'atadde offices zirengeza just nearby. Edo bikola kibye wunyisa. So bwato Chameleone ekyo bwakikoze kalubire tulabe yagamba nti omukolo gw'okugula offices agenda kutamaku kuteeke bulungi nnyo era alabe wa polisi n'eddamu n'emuyiribya nga bwe yamukola. Zewasumana.